Kali, atuli ku lifestyle, mwole kutuko vyanzi wa Sir Manuel Nsibirya mwili ulonji. Nina Calvin, nga buli jio kubanga tu kuziganya ku nsonga zino. Bwezitambula. Calvin, yes, sir. Je baliko jokola. Kali, sir. Obula mbuli kutia. Ni bulonji. Buuza ku bantu. Ni msanyifu okubeera ku Uganda lifestyle. Obakaka seti esongo zikola. Tubeera yo. Okay. Wano mu Uganda. Teri alina bumanyirivu. Kuyamba bali bweru. Na kulaba nti gwa yagala kugende bweru tuka mirembe. Okay. Okujja ku Calvin kaya. Eyo na Calvin yabikola wali mu bitu bawo. Kakati Calvin. Ntero ku interview nga naba. Abana baina challenge basinga okusanga. Na dala abade bakusiwe mabiga. Oli na gama nina tuko kisawe. Ne yasajja ne yasajja ne mansango baba bibi. Si bala banga ko. Babela ba mvuga ngenda ndoza. Ngasimya nyoba natuka. Wati awaluwa unafu umano kumoja kukisewa kutugea mbosikati oba kukisewa ichirelo kumutu wanajaba agenda obuzibulu wati webulia wabalocha wanabina like nyo ibasanga kukisawa nchisanza nyo nadala kubana obaba ganda bafe abava e Uganda ngo genze womu abava e Uganda nga genze womu watuka kukisawa abamu piki nga bate nukuba kula kefujo ngeriwa ate bisere bisinga kankubulire kino munnanga eh okimaindi eliona abelimbi kangolya yiza kukisaawa awo akimaindi muberawo muri stack tomanye bagenda kukunona okweli bikanemba labu jeuli mfunye cases nyingi ngoli yatuka kukisaawe oline yelimbi kamwa munonye na mtu wala paka muloji najja ke bibiye na muza Kuchisawa. Sajanga bakubwa. Okitegeera. So abalala ababa abatuufu mu kubanona. Na ddala baganda banga bagenda bokka abatayita mu kampani. Okay. Jukira kampani zizo ziba zitwala abantu. Mugendera mu group. Era bano omuntu waabwe. Era mubane mu uniform atenga muli bangi. Kali bana bakukusibwa ebisere bisinga bagendera ku visit visa agenda bwogo. Bo mayita maju. Kati yaba wanuna ba driver bo. Bwa mvuga na mchamia mudungu, bagala okulya ebyempaka. Kino kyenjogera ko nkirabye. Era aba bali bambulidde ku mbeera eno. Bwe bali bote batya kuwa bujulizi bali jani bababuulira. Ba driver ba ma office ago ge bakonekitinga ka abaana na dalaba human traffic. Mukola ku baganda baffe fujjo nga bakatuuka ku bisaawo. Amutusa ku office ya mutwalo ba mu nyumba ya boss. Nga bava ali baba bali nga bava mu lutalo. Bava kuluwanagana. Bava mu kuluwanagana. Amuvuga na mujja ku kisaawe na mutwala mu ddungu. Na mukola ke mikolo. Na mukola ke mikolo mwanyina fe tamanyi jali na jalaga. Naguma. Ezo kukiriza tene bwagama nti alwana tadewa. Adukira mu ddungu. Kati yeye mbera. Eyabantu abo. Abano nabanyina fe kubisawe. Sina kubisawe kokka njisanze nyonga ne ma ne ba driver ba ma office ab. Na dalage Dubai. Baina mbise mbiezi tagambi. Bali da abana bubinyo. Bubinyo. Bali samani. Na abantu gafu ba wano. Ate kiri mu bakudusa abana mayumba. Aho chikabuka. Yombozi ndala bwendita adiko kujikuwa. Wano gwe nipulia kwa baita Eddie. Bali nga chikumi. Chiri ya Saudi wano kati chito kuta mutokosi. Chito kuna chisali kile. Banga mba abana abu. Okujo uja mnjibwa mwala abu kuingiza. Yewa watereke mbiyumba. Okutolosa. Kwa kuli yako sende zonina. Amalo kuli yako sende. Atena akukozesa. Uchuli la bulunda. So kati yembereyo. Chiva mba driver abano. Abatwala abana kuva ku bisaawe babosi babwe awawawawa makati yao abona ddala abana batayita makampani aba bata bakagoberera besa suloresa sura nasiba besa sura mu manyi ngufuna so embere yetu ze tujiraba lwakubanti abantu aba kokosibwa bokokosibwa okubera taba kona tetulina tulajanira tetulina gwe tuteka ko complain yeyo okuleko kubiriza banyinafu kwegendereza kampuni yo zozi chikoledechi
kubanga abana bwatu kana gamba banange ndafuna okutya abana batya nyo moment iyo kuva kukisawo okutuke wa boss awantu awo kilomita zibera ate we wao na abantu twale bisere bisinga bakambo nyo mwalabu akunona ku kisawo ngali kono obumansoka Chechi banyize nnyo kubanga bikira bubi ebisere bisinga abamuna abo baba bakozi baagala okulaga ennyamaanyi gwozena yenza akuli waggulu so embeera eyo naawe olimu pya towuliriza byayogera tobitegeera ate bali bwalaba tomutegedde abogola bubogozi yalowooza bw'aleekaana nnyo ate lwotegeera gwe n'otya buti kumba olina yagezaako kutegeeza so wabeerawo miscommunication yaabo naye nga bonna kubiriza bannyinaffe kuyitira makubo matuufu ogenda ebweru okukola n'okubeera abeegendereza n'okugezaako kozesa self defense mechanism just in case ngakati kubakati njeche choko kusa abantu tuchirwanyeko newe chiri era banji bachafuruma ate bagenda chiyagalide kitu kati njagala okumanya singa kamutanda nazigwa mwembi ndibananga agenze taliko bwita silizo yakagwa muskati bagwa akola atya moment yeyo ekikulu bonna abachigenze kwe kumo bujulizi Banya nafe batya nyo kuleekaana. Neno otamanya nti bw'otaleekaana osigala owakkwata maanyi. Ate bagenda kuntegeera batya nga nkukwata nga toleekaanye. Toleekaanye. Mati bati okuswala. Ndeekane badabe nti mwandidde. Anti kati nkye nkugamba. Buli lw'ogaana okukozesa ebyo. Okwerwanako. Okwekubira enduulu. Oyongera oyo ayagala okufuna ka advantage. Maanyi. Nkitegedde. Okitegedde. Kati bati okuleekaana nene bw'oba toleekaanye at least recording obujulizi bubeerewo omuntu oyo tumuguleko emisango naye kitwewuunyisa nnyo naffe muntu abadde tayagala kukwata ekigaana okuleekaana n'okwerwanako ki ki n'otunuulira omuwala babajja buli lunaku mu kisenge kyo nakozesa naye nga mama asula wali n'abaana wali naye gwe abeera tayagala ekigaana okuba enduulu ey'omwanguka abaneiba b'okuwulira ki buli lw'ogaana okuleekaana oba oyambako oyo ayagala okukukwata oba okkiriza nina omuwalabu gwe nayogera naye essaawa bbiri namba ku issu y'emu ng'agamba ono bw'aba tayagala baawange kiki mbasanze lubona nsula wano abaana basula wali oŋŋamba otya nga bakuleepinga buli lunaku naye nga tetukuwulirako ng'okaaba tetukuwulirangako ng'oleekaana okiwulira bulungi olwo nno omuwalabu n'atekinga advantage nti n'oyomunayuganda ye yesu Nani banyomuze ukomano wafe. Hey, abana bagenda n'empisa ezeri. Ushitegere. Omukazi ya namba gwe kale ogamba nti yes, babadde bamukwata. Era tekibadde omulundi gumu. Ne tusula mu nyumba emu, ekimugaana okuba enduulu ki. Omusajja n'aggulawo olujjo muwulira. Ekintu kyokka ekitiisa omuntu ayagala okukwata kuswala. Yes. Kuba enduulu. Bwe bajja ye yennyonnyoleka abadde anoonya ekyewo bannayuganda babulamu obukalu bannakenya bakitereeza tomuzannyirako era ya naye abaana ba wano CCTV kamera zitulaga enwana gye balwana mu nga temumanyi self defense ngiriki kuba omuntu ennanganyo gye ate banoonya eki omwana teyaluma omuwalabu ebitundu by'ekyama gwaggwera mu kkooti byabadde binonya eki wano ebiri mu kkooti tebyogerwa naye embeera weke bwe yali naye abaana bakwewuunyisa nnyo kkooti yagumusalira omuwalabu ye bamusalira ogw'okukwata ne bamusalira gwakutuusa ku muwalabu buvune kuba naye abazizza omusalo gw'okulumuwala buli omu n'agenda mukomera okitegeera so embeera bwetyo bw'eba naye wadde totuusiza ku muntu bulabe oyisa obuyambi tolumye tokubye
na ye o jisaba lala benduru wako kumenduru uwe na ye na mfufu efumu uke msati anakujoga nareka mkazi we mbuliri buliru naku nena musula mungu weji kwa bata ya galo msati yoyo kuja buliru naku nota kumenduru kumenduru ye ye wozeko okay. Hii karikati saidi yaba na tuchitegele bama kampo ni bada chiteleza amu koje mudia a kampani zizezi tu alaba ntuwebwe no bachi kola mungeri nunji mugendela mugurupu oo togenda weka ii wadenga muli mugurupu daladalo ya genda baku atamu ina mugenda mugurupu paka ku office febio nabia tu asaba kubana hivyo biyari mungu abantu wa feba genenga direct ku office omwalabu wa munone kuchi office. Ku office ukule kango buzi wanabufuna kuva ku office paka mu nyumba ya saponsa hey. Na yate boss wera ya bamu tutte atira ba boss na gero mu zeba guli no go akuja ku office na kuyisa ko ja kuyisize na kubiri naro akutuseka eh nili kubendura wera ye bamanyeti bibyo bibyo abona bonga te batudde omeze ko kuri abana bafika go yogide nyo sembere zo mwezili nayo ino kubera omugezi gezi yali batopiki ya lana nja kujidira bacha ba bamekesenja ba eh nja kujikubulira ze bwina mbana ye ona benda Calvin kayanja watu batatu nene songa zino moyo kwanga mtu gobere denze wa semana